bali bali awo batyo nga Mukama tulese tumusime. Must so calm. Wenjogerera omuyimbi Irema Namakula alikata mwenanga ate mukulaninga show ye ate wali wonna laba essanyu mu katambi wali wonna songa ate n'omuyimbi ate Eddie Kenzo waliwo oluyimba munange tumusiime munange olugendere ddala ate wali olutwedinze ennyo munange Eddie Kenzo ne mukyala we Nyamutolo baluwaddemuko wali bafaanizi baabwe akapeera wali wonna muganda wange gwe alaba Jaminat Yugi baluwaddemuko wali bafaanizi baabwe munange akapeera wali wona nga bayimba ate wali mwananga ate okuzaama kakati ngenda kubeera nga ate nga ntandika munange nakatambi omuyimbi Irema Namakula nga wenkutegeezeza ko wali mu kutandika nti no mwanange alikata kubeera nga atuuse eno kubeera nga agenda kubeera nga alaninga show ye ate wali eyakabi muganda wange gwe alaba Jaminat Yugi naye nga byonna ebinatambula ate eside eyo ngenda kubeera nga ate mbikutegeeza ebinafa ku muyimbi Irema Namakula naye nga munnange ataddeyo wali akatambi n'atulaga nti no wali atuse wali ekata era nga bw'olabaawo nga abyekola bitya ebintu wali wonna muganda wange gwe alaba Jaminat Yugi kakati eside eyo nga nvuddeyo nina akatambi akatwedinze ennyo nno nga gye nkomeza wali wonna akatambi kano mubaddemu wali Nyamutolo omukyala Fiona Nyamutolo kw'ossa ate ne bbaawe wali Eddie Kenzo kakati oluyimba luno tumusiime munnange olugendedde ddala wali ate vairo era nga munnange babadde batuwamuko wali akapeera ngenda sooka munnange ate nkweko katambi kano osooka olabe ebigambo nze musimu by'ensimu alowooza ng'eke bali bali awo batyo nga Mukama tulese tumusime Katonda wekulumese. naye nga munnange nga babyekola bitya essanyu libadde libula okubatta ate wali wonna muganda wange gwe alaba Jaminat Yugi naye nga munnange ate bwekiti ate bwekitambudde ngenda kubeera nga ate nga nkomawo ate nezi update endala kakasa nti nno subscribinga wobeera nga tonnaba bwekiti